Kasoro Kuriam, Rebecca Johnson, Mariama Nassif, Jessica Hassan, Panga Sharif are hereby convicted of each of the offences that they were charged with. So okutegeeza Kkooti eno byonna byonna ebifudde mu nsala yaayo okusinziira ku misango gyonna egy'evunaanibwa omukaaga, Kkooti yo ekozesezza obukugu bwayo gy'okulembera nga gwe neegamba nti emisango gy'enazza nti emisango egy'evunaanibwa nagizza era nenkakasa nti nagizza era nnoweebwa ekyomuluzo. Bwekitiibwa omulamuzi, ekyo Kkooti ekisazeewo ng'ayo bwerabye naye ebizibu ekitiibwa omulamuzi nkakasa Kkooti enowanze manyi emisango ekisaagiriza naye ngenda kugenda mu maaso n'okujulira mu Kkooti eddako kubanga simatidde nasalawo ya Kkooti ezikoze ebyenyanza. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.